الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله إيه وبركاته. بقانا بفهم النابا نينا فين أبانا بفهم نابا الزكورو منانا فيما زبط وساكي كنا منسيجو twebaza Allah subhanahu wa ta'ala atuwadde obulamu wakati mu bwona atwagazisa okujjamu essaawa ejjukanya ebikwatagana n'eddiini yaffe tusobole okukolera ku bwerufu oboolyawo Allah subhanahu wa ta'ala anaatusobozesa okukolera ku ebyo bye tusomye tuve ku nsi wano ng'atusiimye. Ekituufu okubeera ng'onoonya eddiini okubeera nti ekigikunoonyesa kukolera ku mazima kintu kya buvunaanyizibwa okusinga okubeera nti okolera ku ndowooza obulowooza. Baganda baffe abagenzi, mu kiseera kino nga tugetayinza kubuusa maaso ye mukadde waffe Ibrahimu Nkanji, eyaziikiddwa olunaku lw'eggulo. Mukadde waffe yafiiridde ku myaka 95, nga wakati mu myaka egyo gyonna mu byafaayo bye abadde mu buweereza bwa ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumusaba Allah ye na bonna bonna abakkiriza abagendedde mu wiiki eyo, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abateekeyoyo okusaasira kwe, akkirize ne bakoze ebigaanyi abasonyiwe wamu ne bakadde baffe bonna abakulembedde mu lugendo lwe rumu, ng'ate naffe tulabika tuli mu bwetaavu bwa kukwanyakwanya, tulabye nti tuteeka ku migugu gyaffe ekyo kiteekwa okubeera nga kyetusaako tugende nakyo tukyanjule eri Mukama waffe, kubanga yagamba walitanduru nafsu ma qaddamat lighadin, buli mwoyo gwalisaanidde gutunuulire ki kyegugenda okupresentinga enkya mu maaso ga Allah. Mulimu ffe abajja okumala emyaka mingi nga presentation yaabwe nnafu, ate mulimu abajja okumala emyaka nga mitono bapresentinga ebintu ebiri presentable, ate waliyo abatajja kupresentinga bintu biri nga byewuunyisa okusinziira ku bbanga Allah lyabawa. Tusaba Allah wakati mu byonna atuwe amaanyi agakola by'ayagala, tutuuke mu maaso ge nga bye tusembezaayo byebyo byennyini by'ayagala. Ekyo nga nkimaze, tuli ku hadithi yaffe mukadde wange Usama gy'abuuzizza nti tukyali ku mpagi za Busiraamu. Empagi z'Obusiraamu ettaano twazimala, ne twolekera empagi z'obukkiriza nga bwe zaali mu hadithi ya Jibril bwe yajja okusomesa basahaba bwe yaliko autu ng'ayambadde ekifaananyi ky'obuntu, n'ajja bwe baali basomera n'atandika okwebuuza ebibuuzo nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam ayanukula. Hadithi eyo tugiruddeko era tukyagiriko olw'okubeera nti yeeyimiriddeko empagi z'Obusiraamu so ng'ate n'ez'obukkiriza omukaaga biddu ziyimiridde okwo, ng'ate n'empagi ya ihsaan tetunagikwatako. Tetuwuliziganya, nzinkuwulya bulungi Sheikh Sam? Okay, kale katugenda kumpa tuli ku page 58. Page eyo tuli ku mpagi kumpi eddiridde esembye eyo, al iman bil yawmi al akhir, omuntu yenna omukkiriza mu mpagi z'obukkiriza olina okukkiriza nti oluvannyuma lw'obulamu bw'ensi waliyo olunaku olulisembayo, ng'oluvannyuma lw'olunaku olwo teri lunaku lulala wabula olunaku olulisembayo oluvannyuma okulamula kuyisibwe abajjana bagende mu jjana n'abagenda mu bibonerezo waliyadhu billah, nabo Allah abateekawali ebibonerezo byabwe. Buli omu asaavinga ekibonerezo ky'okusinziira ku nneeyisa nga bwe yali ku bulamu bw'ensi, kuba yatugamba yallazi khalaqa almauta walhayata, Allah yatuwadde bulamu nakufa, wakati awo ng'alina ky'ayagala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ayagala labe byefunaatuuka mu maaso ge omukisa gwe yakuwa ogw'okuyita wano ku bulamu bw'ensi atukeberera emirimu gyaffe
atubuulira ezaatisi zaffe, ani yasinga banne, ng'abaana bwe bakola ebibuuzo ne babitwala mu yuneebu ne bikomawo nga buli muntu ayagala alabe ani yasinza ani, gureedi kimu yayitidde ye maama biki byagaanye era lwaki byagaanye. Wabaawo abasanyuka, wabaawo abanakuwala. Yaumaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurawu a'maalahum, abantu tugenda ku lunaku olw'enkomerero fenna okweyunira eri Allah, tugende ku notice board buli omu alaba erinnya lye, ayagala kulaba nti kyatambula kitya. Ebibuuzo bwe baamala bikola abayuneebu, mu swala yafunamu mmeka, ate mu bwenzi zaali mmeka. Ayinza okuba nga yali munyiikivu mu bwenzi ne bamuseera makisi ne yeemulugunya, so nga ate ayinza okubeera nti olunaku luli la dhulma, inna allaha harrama dhulma ala nafsihi, ebiyitibwa obuli azaamaanya mu maaso ge tibiriimu. Faman yaamal mithqala dharatin khayran yara, muntu yenna alibanga yakola ekintu ekisowanga empeka eyakalonga kirungi ojja kiraba. Waman yaamal, n'omuntu aliba yakola mithqala dharatin sharran yara, ekibi ekyenkana empeka eyakalo ajja kukiraba. Bw'obanga wabba bubbi ojja kukiraba, bw'obanga wali mwenzi ojja kulaba makisi zaalimu, oleke bakugolole olugolola olutaliimu kwemulugunya. Allah subhanahu wataala yatuteekako bamalayika abatuwandiikako notisi zaffe zonna. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, tewali kyoyogera okuggyako nga waliwo malayika ali ku lusegere w'oli awandiika buli kyoyogera. Kale katugende mu maaso, agamba nti omuntu alina okukkiriza olunaku lw'enkomerero buli mukkiriza nti gye luli era olunaku olwo na buli kyonna ekiribeeramu. Kyava agamba bwe twajja tusoma ebiribeera mu lunaku olwo, antumina billahi subhanahu wataala, omuntu alina okukkiriza Allah oyo w'obuyinza nti yabsutu hadhihi al arda, ensi eno agenda kuja yabsutu, agenda kujaalira bukeeka. Allah subhanahu wataala ensi kwe tugenda okuzuukirira si eno, eno erimu ebikko, erimu ebiwonvu, kuliko ensozi, kuliko ennyanja, naye eri ensi Allah bwe yali ajyogerako kwe tugenda okuzuukirira, ensi tegenda kubaamu kikko, tegenda tugenda nga bwe twakkiriza eŋŋombe, bwe twasomye malayika w'eŋŋombe, tugenda kusooka efuuyibwe tufe, tusange bamalayika babaweyo ka periodi, ensi balina bagikole bulungi tugende okuzuukira nga tolina woyinza kwekweka mu katunnumba ng'ekiswa oba enkulukuku, wabula nga yonna eri flat. Kyabaaga nti olina okukkiriza ensi gye tujja okuzuukirirako nti Allah subhanahu wataala gyegenda gikola ng'eri flat. Wayamudduha kama yumaddu ladim al adimu lyeddiba, agenda kugireega oluleega ng'omuntu bw'aleega eddiba, ai al adimu al jild, eddiba ng'omuntu bw'aleega eddiba ne livaamu amavuunya. Neseero Allah subhanahu wataala agenda gireega oluleega olugijjamu amavuunya, nga temuli nsozi, nga temuli nnyanja, nga temuli bikko, ennyanja zonna zigenda kuba zivuddewo ng'atwagala ku lubaati lw'ensi empya. Leanna ardana alyauma, kubanga ensi yaffe olwaleero gye tulaba kuratun, eri mu foomu ya mupiira. Mustadira yassaako, agamba nti munbajatun badu shaii min aljunudi washimaal, wadde nga tugiraba nti ku nsonda zaayo ezamambuka ne mumaserengeta ng'eriyo oluntu olwagala okubeera nti amenti lwesuliseemu, eyagala okubeera mu engeri yo ya shape y'olujijiji, naye nga ekituufu tukikkiriza nti yassaako, naye hakikatan ku lunaku lw'ekiyama Allah agenda kugireega ebeere ng'omukeeka. Agamba lakinaha mustadira, kitulina okukakasa nti ensi gye tuliko olwaleero ya raawundi yassaako, kama yufiduhu qawluhu ta'ala, nga bwe kiri bwe kitunyonnyola ekigambo kya Allah ng'agamba nti idha samaa nshaqat, eggulu bwe ziribanga zeyasiza yasiza,
n'enkula y'eggulu egenda kukyankalana ng'enkula y'ensibo egenda okukyankalana. Agamba nti eggulu zigenda kweyasayasa, wa azinati rabbiha wa huqqat, ate zibeere nga ngonfu eri mukama waazo. Kwekyo kyonna kyaliba aziragidde okukola zigenda kuba mpulize era nga ngonvu, wa huqqat, era nga kikakafu zibeere ngonvu kubanga mukama waazo yaba aziragidde okuba kizibeera. Wa idha al ardu muddat, agamba nti mujja kwesanga ensi yaffe eno muddat ng'ereegeddwa ng'eddiba. Obwo bujulizi obulaga nti ensi gye tujja okubeerako tegenda kubeera mu sheepu ya saako, wabula egenda kubeera mu maddada nga bagireeze nga bw'oleega eddiba oligjemu ennyafa. Aswatu linshikak ayi okuva kwemu mpaka ku yakusatu, maanaha makulu gesuula eyo annaha la tumaddu illa idha nshakkat ssama, ensi eno tegenda kubeera nga eyanjuluzibwa okugjako mu kiseera ng'eggulu zimaze okweyasayasa zonna ziweddewo. Dhalika alyawm, wadhalika n'olwo yauma alqiyama, be lunaku lwe tulina okukkiriza olwa lwe bayita yauma alqiyama. Fatubsatu lardu kama yubsatu ljildi almadbug, nga omuntu nga bwe twaliira eddiba erigenda okubeera nga liggyibwako kaabuuyi, ligenda okubeera nga linnyikibwa likolebwemu ebintu ebirala, n'ensi bwetyo eddiba eryo libeera ggonvu ne lireegebwa ne lisobola okuvaamu bukaabuuyi, ne lisobola okuvaako obuntu bwonna, naye bwegenda okufaanana ensi yaffe. Laisa fiiha, agamba nti tegenda kubeerako audiya ebikko, tekugenda kuba waadin ebisenyi ebikko, tebigenda kubaamu. Wala ashjar, tekugenda kuba miti. Wala bina, tekugenda kubaako kizimbe kya muntu. Ebizimbe byonna bye tuzimbye, empanyi ze tutadde ku nsi kuno, tukomye ku kigamba nti Allah subhanahu wa ta'ala tugambye nti wano wetuli omuwandiisi waakyo atutambuliza, atutegeeza tulina okukkiriza nti olunaku lw'ekiyama lujja kubeerawo. Allah atukomyewo oluvannyuma lw'okuba nti tugenda kuba nga tumaze okupaakingako ebbanga, essaawa ejja kutuuka tupakululike. Allah nga bw'atugamba mu ayaati nnyingi, yauma yakhurujuuna min al ajdaathi sara'an, bitujja okuva mu kabuli zaffe kwe sipiidi, kaannahum ila nusbin yuufidhuun, nga tulinga be bateekeddewo ekintu kyetweyunira tudduka tulaga gye kiri eky'ebbeeyi, nga ffenna tutwala sipiidi. Allah waate bw'atwagala embeera gye tugenda okuva mu kabuli zaffe, naye ensi nga tuvudde mu kabuli gye tugenda okusanga nga gyatunyonnyola, agambye egenda kubeera laisa fiiha audiya, nga teriimu bisenyi, wala ashjar, tekugenda kuba bibira, tekugenda kuba miti, amasamba g'emiti ge tusimbye amayitirivu, tekugenda kuba mpanyi gy'oliba osobola okulaba we wateeka oluwanyi. Ensi yonna nnyini mpanyi azikuddeko, ajeddiza agikoze nga nsi ndala. Wala bina, tekugenda kuba kizimbe kya muntu, wadde masjidi nga bw'oziraba ya Gaddafi, wadde ng'ekizimbe Mapeera, byonna bigenda kubeera nga bikyusiddwa bitumalidde wano ebiseera, Allah subhanahu wa ta'ala nga bikyusizza. Wala jibal, tekugenda kuba nsozi zonna ze tulaba nga bwe yatugamba mu ssuula etali emu nti watakunu ljibaalu, ensozi zigenda kubeera kalainin manfush, nga bw'olaba pamba ataliimu nsigo nga zonna ndebevu. Kale ensozi zigenda kuvaako, ennyanja zigenda kuvaako. Yadharuha rabb, Allah agenda kujireka azza wa jalla qaan, nga museetwe safsafan, oguva eno n'eyo omuseetwe ogwetadde namutayiikawo omuseetwe gw'oyinza okugamba nga guva eno n'eyo gye twanywa amazzi. La tara fiiha iwajan wala amta, nga tosobola kulabamu katunnumba konna wadde akakko konna. La irtifaan wala inkifaad, tewali kakko nga tewali nti wali waliwo akakko, aa wali waliwo akatunnumba nedda, nga bagireeza oluleega lwa ddiba ng'omuntu yali aleze ku ddiba.
pozzi banga mulaba bwyaliira omukeeka oba bwe bakola floor, kuba abasinga obungi muli bazimbi. Omusajja ayinza okukolera floor n'otalabamukako n'otalabamuka ki katunumba nga yonna eteredde bukeeka, nga bwe tuwatuga nti eteredde galubiki. N'agamba nti yusharu nnaasu alaiha, bagenda bantu kuzuukirira ku nsi eyo. Ala alwasfi almadhkura anifan, eri ku kitendo kyetwogedde awo gye buvuddeko. Watutuwa samawat, eggulu zigenda kuzingibwa bukeeka. Nga bwolaba bwozinga omukeeka, Allah bwati bwagenda okuzingako eggulu. Yatuliha rabb, oyo omulezi waffe Allah subhanahu wataala aziggyewo. Biyaminihi, ng'akozesa omukono gwe gumu ogwa ddyo. N'okikkiriza nti eggulu zijja kusaanyizibwawo Allah subhanahu wataala ng'agenda zizingaku. Yauma natwi ssamaa katayi sijili kutub, nga omuntu bwazingako ebbaluwa gy'awandiiseeko ebiwandiiko n'agizingazinga, ne Allah bwatu bwagenda okuzinga nga bw'ozinga omukeeka. Wa tadinu ashams, enjuba egenda kusembera. Allah subhanahu wataala agenda kutusembereza ku nsi eyo empya gye tugenda okubeerako. Agenda kutusembereza enjuba, min alkhalq, enjuba esembera okumpi n'ebitonde. Hatta takunu fauka ruusihim, enjuba egenda kubeera waggulu w'emitwe gyabwe. Biqadri mil, mu distensi eringa emmayiro emu. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayogera distance egenda okubeerawo wakati w'emitwe gy'abantu, okuva ku mitwe gy'abantu okutuuka awalibeera enjuba, ekipimo kya mayiro emu. Mili abawarabu ewaabwe kiyini nzivunula esukka ku emu, zonna abamanyi bazesembesa. Imma masafatan oruusi mil etegeeza ba mayiro, nga tuli ku masafa kupima ekya wansi. Wa imma milan almukhula, oluusi miila ewaabwe kitegeeza akantu akasika bwanja mu kacupa ne kamuteeka ku liiso, nawe Abawarabu bakayita miili. Olidi ako nako nga bw'oddira wano waffe engeri gye tutalina bwanja, tuyinza okukozesa nti waliwo akantu ng'obadde mulwadde wa liiso k'osobola okunyiga, osobole okuggya eddagala mu liiso litonyeze ne lijjirako litonyeze kuli. Akantu ako bakayita mili. Kakati Abawarabu bayinza okukozesa ekipimo ky'okuttaka ekya mayiro, sinakindi ako akasokoola eddagala mu kacupa oliteeke ku liiso olitonyezeeko, oluusi bakayita mili. Naye bo bakozesa akalaka akati ako kuko akabajjisa bwanja mu kacupa n'omuteeka ku liiso. Kakati ebyo bonna babiyita mili. Kakati gw'oli wa ddembe, bonna abamanyi bagamba tuyinza okutwala mili mayiro, tuyinza okutwala mili distance eyenkana akati ako. Kyava agamba nti ayyama kaana, kyonna ky'oba otuumye, ky'oba otegeddemu mili, oba otegeddemu kipimo kya kuttaka, oba otegedde kipimo kya kantu akasitula bwanja kamuteeke ku liiso, ekikulu ekirimu fahiya karibatu min arruus, ategeeza nti egenda kuba kumpi n'emitwe gy'abantu. Tegeera ky'oba otegedde, naye buli ky'otegedde kikutuusa ku makulu kutegeeza nti enjuba egenda kubeera mu distensi ya kumpi nnyo okuva ku mitwe gyaffe. Ebyo byonna olina okubikkiriza. First of all, olina okukkiriza nti ensi eno gye tuliko eyassaako egenda kubeera nga eyaliiriddwa bukeeka, nga teriiko kikko, teriiko kasozi, tekuli katunnumba, tekuli kakko. Ekirala, olina okukkiriza nti eggulu Allah agenda kuziggyawo n'omukono gwo ogwa ddyo azizingeko bukeeka. Ekyokubiri, okkiriza enjuba egenda kutubeera kumpi ku mitwe gyaffe. Buli mukkiriza empagi y'obukkiriza, okukkiriza olunaku lw'enkomerero wamu ne kalonda ali lubeeramu, omu ku kalonda ali lubeeramu yoyo gw'oli yatulombojja nga naye olina omukkiririzamu. Lakina nanumin, ekituufu fiina okukkiriza.
لأن من الناس من يسلم من حرها كتنو كوكريزا ودنجوبا عند تجولي ديجندا كبيرة مدستنس يا كومبينيون يمتوى جافة نيتو نو كوكريزا تمبان تمني ما بعدين روكونا كوكوتشا كوايو إبوكو ملياو نابامبورا ومسانا كوايو mu bantu abalibeera mu kyerereza ekyo mu bantu abalibeera ku nsi ey'empya eyeebambye obukeeka eyeetadde etaliiko kikko okutali miti okutali nnyanja enjuba etuli kumpi ensi eyo gy'owulidde w'otalina w'oyinza kwekweka waliwo awamu n'ennyanja enjuba gyegenda kutubeera kumpi naye waliwo abagenda okuwona okwokya kwayo n'ebbugumu lyayo wahumula tusaba allah tuteeke mu abo ekitegeeza nti waliwo abagenda okubeera nga ebababula bayitirwa bubi n'ebbugumu lyayo ebookya wamu n'okubeera kati ng'eri mu mairos bukadde na bukadde batugamba nti eri mu mairos nga miliyoni ziri mu 9 nga mu 5 plus okuva wano weeri naye kati wali egenda kusemberebere mu mairo emu so kyonna kyekiri nti ensi egenda kutuyisa bubi eribeerawo obudde obwo ebbugumu lyayo okwokya kwa wanjuba kati nga tumuwulya gyali mu bwengula ng'atubabula n'emiti ne gikala amazzi ne gakala omuddo ne gukala naffe kennyini ne tubeera mu buzibu awamu n'okuba nti eri muweesedde bwa miliyoni za mailos naye ate butyabwe eribeera okumpi n'omutwe mailo emu ndowooza wategedde dda ekizibu kyetugenda okubeerako ne kaweeta kule alibeerawo obudde obwo on top of that nga tuli bwereere tewali ayambadde la rijala wala nisa si basajja si bakyala tuli bwereere mu kaseera ako k'owulidde naye nga wamu n'ekyo waliwo abantu emirimu gyabwe gigenda okubataasa allah subhanahu wataala abawonye ebbugumu eriribeerawo saba allah atuwonye ebbugumu y'olunaku olwo وهم الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله بيبو الله بيتوبوا إلى كون عيسى كلم النبي محمد صلى الله عليه وسلم تيابان تباب كم سانفو تباكين نقول لك بسيبو بانجو بيوكرو ناكو ورو يبكي بي مسانفو وينو ونيو قام تتيج وينزو قول لك يبكي بي أبان تو مسانفو وينكو ببيري وينكو تيمو تيام كسابو بيو وينزو قول لك توينكو نيتيمو nga gwe gennyini ovudde wano ng'okakasiza nti gwe omu agenda okuyisibwa obubi ne nabbambulawo omusana obudde bukyaliyo okyasobola okubeera nti okulosinga n'ova gy'oli n'odda awali ekisiikirize katulabe abantu abo aga nti minhu mulimu mu bantu abo sabatun abantu babika musanvu alladhina abo dhakarahum rasulu sala allah alihi wasallama fi nasqin wahide wefi nasakin wahidin allah omubaka bwe yatunyonnyolako ng'abatadde ku lujegere luno olumu lwe tugenda okuleeta oba ku lainapu eno gy'ogenda okuwulira weenoonye ku lainapu eno egenda okujja ku lukangaga luno allah lwe yagamba omubaka waatugambe fakala alaihi salatu wassalam yatugamba omubaka sala allah alihi wasallam abantu musanvu tugenda okuboogera naye weenoonye gwe kennyini agenda obbawuliriza wawa obonera nabbambula w'enjuba kubanga bano be bagenda okuba mu kisiikirize allah kyali baataddewo obudde obwo kibabeere nga olw'emirimu emirungi gino gye baakola baamusanyusa agenda kubataasa nabbambula w'enjuba hadisi egamba nti sabatu abantu musanvu yudhilluhum llah fi dhille allah agenda kubateeka mu kisiikirize ekisiikirize kye ekiribeerawo obudde obwo ekituufu nti si kisiikirize kya allah nga allah kuba ekisiikirize kibeerawo ng'enjuba eri waggulu naye ate tugambye egenda kuba mu mailo emu allah subhanahu wataala agenda kuteekawo ekisiikirize kye mu lulimi olwangu ennyo oyinza okugamba nti allah agenda kuteerawo abantu tenti olulimi olwo lutegeerekeka nnyo okusinga lwetwogereramu olw'ekisiikirize kubanga bwe tugamba ekisiikirize kya allah abantu mwe balibeera omuntu akifuna mangu nti allah subhanahu wataala agenda kubeera wansi w'enjuba ng'enjuba eyaka
Allah ateekewo ye omubiri gwe ffe tufune wansi ekisiikirize. Eyo entegeera nno eyawo etomeregana n'enjigiriza y'Obusiraamu. Allah ali waggulu w'ebitonde bye, enjuba tesobola kumubeera waggulu. Naye bwe tuba tugambye nti Allah agenda kuteekawo ekisiikirize kubanga fa'alu lima yurid, ekisiikirize nga yakitaddewo nga ye obwannannyini bwakyo bubwe, kyetuva tugamba nti ekisiikirize kye kiyite tenti ye. Allah agenda kuteekawo tenti ye ey'abantu 7 mwe bagenda okuwonera ekiki nabbambula w'enjuba, yauma la dhilla illa dhillo, olunaku lwatagenda kuba kisiikirize kya kintu kyonna okuggyako ekyo ekisiikirize kyali bateereddewo abantu abo. Abantu abo be bano wammanga abagenda okuwona omusana, olunaku lwatajja kuba kisiikirize okuggyako Allah kisiikirize kyali bateereddewo. Abakola ogumu ku mirimu gino oba egimu ku mirimu gino oba abakola emirimu gino gyonna, asooka okyasobola okuba ng'oli mubo singa oba osobodde okurosinga n'ova gy'oli ne weetereza. Asooka imamun adilun, omulamuzi omwenkanya, okyasobola okubeera omulamuzi omwenkanya ng'ani? Okyasobola okuba semaka omwenkanya wakati wo n'abakyala bo, wakati wo n'abaana bo, wakati wo n'abantu bo, naawe oli imaamu nga tutandikira ku ero si wanu nga ggwe obwa imaamu bwo obwenkanya. Allah subhanahu wataala yasinga obbulamu nga ddala mu butuufu togwanga ku lubege mu bukulembeze bwo Allah bwe yakuwa. Taata waka mukulembeze, owa ero si mukulembeze, owatu mukulembeze, wahakadha dawalaika linywa ogende ku bukulembeze obw'enjawulo. Imamun adilun, omuntu eyalondebwa nga mukulembeze oba eyaweebwa obuvunaanyizibwa nga mukulembeze n'alaga obwenkanya mu bukulembeze bwe, oyo y'omu ku bayina kaadi emutuuza mu kisiikirize Allah kyali teekawo ku lunaku watagenda kuba kisiikirize kya kintu kyonna, kuba buli kintu kyonna kigenda kubeera nga kyavuddewo, tewali kikko, tewali miti, tewali eggulu zonna zaavuddewo. Kati enjuba yo eriwa ku mitwe gy'abantu waggulu, eyo kyokkamala bantu bali bwereere, ennyonta ebayitamu mu kaseera bwe bali babeetaaga okunywa amazzi okuggyako abaligenda ku luzzi lwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abakkiriza banyweko naye nga buli alinywa ku luzzi olwo mukisa gw'okuddayo okulumwa ennyonta aliba aguugalidde, okuggyako abo babaligobwa ku luzzi ennyonta egenda basiyiika olusiyiika olw'ekika ekya waggulu enkalamata, ate nga la yamutu fiiha wala yahya, embeera eriwo teri kufa so nga ate n'obulamu tebweyagaza. Imamun adil, omukulembeze omwenkanya. Kaakati weenoonye mu bukulembeze bwe waka oli mwenkanya, mu bukulembeze bwo ku mulimu gwe baakuwa oli mwenkanya, mu bukulembeze bwo mu kufuga abantu oli mwenkanya? Weenoonye, weekebere, ojja kwezuula. Oyo yasoose, oyo yasoose mu ddiiro. Naye abasinga obungi awo twavuddewo tulinda waakubiri tulabe oba ekisaanyizo ekyo kirabika kitulemye okusinziira mu nnamula gye tulamulamu amaka gaffe, ennamula gye tulamulamu nga tukwasiddwa obuyinza. Abasinga obungi awo bagayisa omwo omulala awatulemye. Owookubiri, shabun, omuvubuka, nasa fi taati llah, eyakulira mu kuba omuwulize eri Allah. Omuvubuka oyinza kitwala mu njogere ye Uganda nti omuvubuka eyakula nga tamanyi bya dansi, nga tamanyi masanyu ga wano, wabula ng'essanyu lye liri mu Allah subhanahu, mukulaga buwulize mukamawe. Omusanga asiibe mmande ng'alina essuubi, omusanga asiibe olwokuna muvubuka, asiibe ennaku enjeru, omusanga azi sunna, ali concerned nnyo ku sunna,
ng'omunafu bwaliko nsambi ku farada yeraliikiriza sunna, ng'omunafu bwe yaliikiriza farada, nga buvubuka si mukadde. Ejjana esinga okwogerwako wano y'abavubuka. Mwe abakyali abavubuka fe abakaddi yaawo tuvuddewo, tulina kwenoonyeza mu buvubuka bwaffe. Bwe bagambye bwe twali, bwe tuba si bwe twali, bano basomo owookusatu eyasoose yatulemye, owookubiri alabika naye asikatidde, abakyali myaka gy'ekivubuka mukyasobola okukrosinga. Nova gy'oli, nova mazina, nova mbwenzi, nova mbwamalaya, nova mu byonna Allah by'atayagala, n'osenga ku kyalo awali obuwulize Allah by'ayagala nga wodiringira. Washabu nomuvubuka nasha nga yakulira fi taati llah, mukulaga Allah obuwulize, awo fe abakaddiye tubuuseewo okuggyako nga tusise ekifaananyi kye twakulyamu emabega mu buvubuka, ng'obuvubuka bwo tewabwonoona, tewajemera Allah, kubanga bannanga obuvubuka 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 wotalire ekimemeya, omutwe n'ogukolanga eŋŋoma, oluusi n'ogukolanga ŋŋaali, oluusi n'ozimwa n'ozimalako, oluusi n'osiba mu by'osibye, bw'oba mwana muwala n'osiba emiguwa ate ng'okimanyi nti emiguwa hadisi tegizikkiriza, oluusi n'osala obukete, n'oyambala obugoyi bw'omu nnyumba n'obufulumiramu mu katale. Kale obuvubuka tukwogereko ki? Nga bunaawuuza Allah by'atayagala by'ebisinga okufuna sheyi ennene, by'ayagala bikotoggerwa. Naye omuvubuka eyeewaayo n'akula ng'atya Allah, n'afumbirwa abazeeyi ne bali embuzi ye, n'afu nga yali ndawule, n'afumbirwa nga yali nteeka, n'afumbirwa nga yali mbeerera, kubanga mulimu n'abavubuka gye bayita endawule oba enteeka, mulimu bwe tuyita embeerera, abazadde ne basanyuka, abantu ne yeeyagala. Omuvubuka eyakulira wano mu Uganda tugenda kutandika batandike naye naawo katugende ku mulala. Warajulu, n'omusajja awo kirabikanga naye kyo kye bali ensi si kyangu nnyo. Namba satu, omusajja kalbuhu muallaqun fi lmasajid, ng'omutima gwe gulowooleza nnyo ku muzikiti, omutima gwe yaguwanika mu muzikiti. Kikyategeeza nti ebiseera by'okubeera ku muzikiti mu butuufu omulaba aba ku muzikiti. Okwogera omuzikiti yali ate ekikolebwa ku muzikiti yali ategeeza nti omusajja nga bwe nyinza okwogera ekifo naye nga nze nduubiriramu mulimu gukolebwa mu kifo ekyo, naye nga gundi otava mu bbaala mba ntegeeza kunywa, gundi otava mu katale mba ntegeeza kugula bintu. Ayagala nnyo akatale, katale si kayagala ng'emiti, ayagala ebiri mu katale. Noono okubeera mu muzikiti nti omutima yaguwanika mu muzikiti, kiba kitegeeza nti kiri swala gy'atasaalira mu jjamaa. Omuntu oyo eyeeyunira ennyo salaatu ljamaa, Allah agenda muwa omukisa ogugenda mu kisiikirize ku lunaku lwatabeera kisiikirize okugyako kyali baataddewo. Awo nawo si weewangu ennyo, wadde nga certain percentage njiraba weeri okwawukanako n'ebikulembedde. Warajulani, abantu babiri tahabba fillah, abaayagalana ku lwa Allah, nga omuntu wamusiima n'omwagala ku lwakubeera nti ayagala eddiini ye, ayagala Allah we, omukwano gwammwe nga ensibuko yaagwo kubeera nti wayagala munno olw'okuba ayagala Allah, nga tomwagadde lwa mbeera ndala.
obaya gara nakuwa Allah wanukusi ijitamaa alayhi webali mugulamu ngabali chimu kuchigambo echaba kwa naganya kwa gara Allah watafarraka alayhi omu kubona afanga bakyali ku kintu kye kimu omu kubo batu kubeera nti obulamu bwabwe obw'ensi bawangadde baagalana ku lwa kutya Allah omu najjulukuka ne baawukana naye nga bakyali ku mulamwa ogw'omukwano ogulimu Allah subhanahu wa ta'ala abawuliriza Shamim oba Shamsa Abubakar Majwara ndaba wa Hajjat Mariam Texas Habiba gojja okumbuulira nti seekaawe siri mubi nnyo layini y'abagenda okufuna kaadi egenda mu tenti ya Allah nzaawo wendabika wensobola okuyita okusinziira bwe neekubyemu ekibalo abayagalana ku lwa Allah omu n'afa nga mubutuufu omukwano gwabwe gukyaliwo ne baawukana bayawukana mu kufa naye ng'omukwano gwali gukyali gwakimmemmette akalala wa rajulun omusajja da'atuhu imra'a eyayitibwa omukyala ng'omukyala eyamuyita dhatu mansabin wa jamalin yayina figa ng'ekuba nga kafeske kakola awamu n'ekyo mu society nga wakitiibwa ayinamu ekifo mu ggwanga kasente weekali ekitiibwa weekiri figa maridade kafeesi ka bebi naye omukyala oyo neyeepikira Haji Majwala Abubakar na omukyala neyeegwaniza Abubakar sente azina mu sosayati ayinamu ekifo figa maridadi masha Allah ngate mukadde waffe Majwala embeera y'ebyenfuna yeeyo neewombeefu mu ngeri omuoba endala si mpaluufu Haji Majwala nafuna omukisa omukyala oyo n'abeeranga mukyala wa Yusufu alaihi ssalaam n'amuzingiza wamuzingiza namugandi Haji Majwala salaamu aleikum ti mbaddeko kye nkugamba فقال حاج مجوال نادى اني اخاف الله صلى الله عليه وسلم لكم يا الله الله اكبر حاج مجوال يا الله كمريم بقو نوكو جيندا كتيب بي نوكا دي اتاينا سيمو تاكويس اتاينا سيدي توكتا وانيا سيمو يانجي نيكا كاتي بيو نبي كويري تي دي سينتي ويري ومكاز ما شاء الله نوام واسيزا مسوسياتي باكا انتي ومساجا بمتدي avuganyizibwa abanene n'abatono naye ku luno ye yakwegwanyiriza noga nti nze ntya Allah by'oyagala okunkozesa sisobola olw'okutya Allah gwe bakututte Haji Majwala oli mukisikirize olw'obuzira bw'olaze n'obeera nga muganda wa Yusufu alaihi ssalaam omukyala yamwegwanyiza ngate omukyala yali wa ddaala ddene amaka ga bbeeyi kasente weekali Yusufu n'atema n'omukyala n'atema ebyaddirira nze naawe akobera idi tamalayo alaqilu takfihi lishara wa rajulun awo Haji Majwala nkulabye okusinzira kyenkumanyiko si kingi naye nkulabye gwe paswadi yo ekutwala mu tenti ya Allah eyinza okuba obuuyo obwo weba kikuwayiriza wemba nkuwayiriza olwerwanako wa rajulun omuntu omulala musajja tasaddaka bisadakatin yasaddaka saddaka ye mu butono bwayo mu bunene bwayo mu mbeera yayo yonna gye yalimu fa akhfaha n'agikukusa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yamino nga tayagala mukono gwe ogwa kono gutegeere ogwa ddyo kyeguwaddeyo hazihi kinaya ekyo kisoka ekitegeera kitegeeza
okozesa omukono guno obutamanya guno kyegukoze yali ategeeza mukono yali ategeeza omuntu yenna ow'oku lusegere ng'emikono bwe gikolaganira awamu kubanga emikono giyambagana guno gunaaza guno ne giryoka gitukula guno na guno guyambagana nti omuntu yenna ali kuloza naawe nnyo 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 ng'emikono we gikolaganira awamu n'atamanya ki kyowadde musiraamu gwe bakugambye ojja kuyita mu paswadi eyo ogende mu tenti owone nabbambula w'enjuba kitegeeza ki nti abantu ebiseera ebisinga obungi baagala nnyo okwanika okulaalaasa ebyo bye bakoledde abantu naye allah agamba nti neepikira oyo eyasaddaaka saddaaka ye mu nkukutu nga n'omuntu w'oku lusegere kabe mwami kabe mwana we maama oba taata be bantu abakuli ku lusegere nga tebategedde ki kyokoledde muntu gwe ogenda kuyita mu buuyi obwo ogende mu tenti ya allah waliwo naakasinga obwangu nuza baakasembyayo lwa bwangu bwako warajulun omusajja buli twogera omusajja automatikali omukazi abeeramu omusajja zakara allaha yafumiitiriza ku allah ebiribeerawo n'obusungu bwe n'ekisa kye khaliyan ng'ali yekka gamba yazuukuka ekiro nga teryamulaba n'alowooza ku binajja engeri gyalibeera mu ssanda engeri gyalibeera mu ddiiro nga bataddewo kateni engeri gyali abaana be engeri gye balibeera ebbali nga baziirana bakazi be nga baziirana ab'oluganda bakona ab'emikwano bali ku butebe ebweru n'ajjukira akaseera ako embeera gyalibeeramu ng'asirise ng'aboogera boogera engeri gye balinaazaamu n'agifumiitirizaako essaawa y'okuzinga n'agirowoozaako essaawa y'okusima abasima enteekateeka zaabwe n'azirowoozaako abasima mwana adaani abalizinga abalisitula okuleeta mu lujja abalisitula okutwala ku njumbayo abali musaayo ebiribeerayo nga bwe tuzze tubisoma n'alowooza ku adhaabu lkabr ebibonerezo bya kaburi n'alowooza ku naimu lkabr ebyengera bya kaburi olugendo olwo lwonna nga bwe tulwogedde n'alukwasa allah n'agandi ai allah ntaasa n'atulika n'akaaba fafaadat ainah ebirowoozo ebyo byonna n'abiwumbawumba ne bimuleeta amaziga oyo alikaaba olw'okutegeera essaawa allah nga yekka y'alina obuyinza ku ye bonna obuyinza bw'abantu buwedde bakwegaanye bakulekedde allah gw'otakolangako naye enteekateeka nga n'enteekateeka oyo yagikola naye atyayo n'alowooza akadde ako n'akulukuta ezziga ezziga ebyo allah aga nti gwe yakaaba ng'oli wekka nga tewali muntu mulala yenna akulaba naye ng'okaaba kulwakujjukira biseera na buyinza bwendibeera nabwo nga tekyalika akuyirirako buyinza ezziga eryo ligenda kukuleetera okufuna kaadi otuule mu ntebe hadiisi eweddeyo haji majwala njagala ombuulire ku ebyo kaliwa kuolabya akangungu yadde tokasobola naye nga woba okeefikidde oyinza okuyitawo waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakaatu bannange gwe ngaolinawo kakapito yogerayoko bibiri oba oli awo naffe tuyinza okubeera mu bubufu bwo masha allah ekyokusaddaaka ekyokuwaako obujulizi ekisembayo kyo kisimanyi bulungi kwagayo otebwa kubanga oli wekka masha allah n'ofumiitiriza ku maziika go ng'ensi yonna ekwegaanya abantu bakuwadde allah ng'eri allah tolinayo nteekateeka enteekateeka zo zibadde za wano ng'ogenda mu nteekateeka empya n'oganzaani gwe bagenda okubuuza marabbuka ndyanukula ntya
waman nabiyuka maza takula an hadha rajuli, ndiyogera ntiyaku muhammadi ye dini bari jimbu zako ndiyogera dini chiyo jimkoze ezzika terikuvaamu olw'okujjukira obuyinza bwa Allah nga yakuyina teri akuyina mulala okujjako ye nga bodda ku kkono yaaliyo bwolowooza ku ddyo yaaliyo bwolowooza emabega ne maaso nga yaaliyo nogaa nti buli babutya saawa erifaanana etya fafaadat ainah amaaso ne gavaamu ezzigala eritukaga nti eyo ezzigga ligenda kukuweesa kaadi ekutuuza mu kisiikirize ng'abantu bali mu nabbambula w'omusana haji majwara weesiimi eky'omukazi okitidde mbadde gye nkututte eyo ngwayo nayo haji majwara naye bagambye oguddeyo Allah majwara guwonera oyina bungi layini ogenda kusimba ku ssatu alhamdulillah ajima oba obadde okyatwogera opakingaawo abakyala ndabako bakyala sirina gwe nabuuza Usama yagenze gwe mbadde ngenda okubuuza tigwe Usama opakinzeewa layini ziizo ziriko musanvu layini ki gyogamba nti wano tebajja kunemulugunya wadde okungoba kansimbe mweno nga bwe batugamba nti ku mukolo kuliko emmeeza eziriwako emmere eno n'eri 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 naye kaakati gwawo oyise mu layini ki ogende owone bakuwe kaadi ogende owone kale aji majwaro masha allah fashahida shahidu min ahliha ekyokuwanika omutima muzikiti ekyo kyomuwaako obujulizi ati nno nze kyembadde ngendo muwaako obujulizi kwe kusaddaaka ku ddyo kuno n'atamanya obwo bubadde bwange ekitegeeza naye alinga amajwala asigazzaayo kamu akamwana akeyogerera inshaallah wajazakumullahu khairan bye twogedde ku musajja otomatikali ebibeera ku mukyala omukyala ewaka obuvunaanyizibwa bwe obwenkanya omukyala yenna yafunira olubuto mu maka ga bbanga sirwa bba obwenkanya bwagaanyi oliyita mukalala naye obwenkanya bwagaanyi omwami yenna eyakumpanya mukyalawo mu ngeri yonna obuvunaanyizibwa obwo obwenkanya obwo katulabe agenda kulombojja omu ku omu ku bantu musanvu ng'atugaziyirizaako alimaamu al-adil imaamu gwe twayogeddeko omwenkanya omukulembeze omwenkanya ng'obukulembeze butandikira ku nnyumba the smallest unity eya justice ya nnyumba olyoka otandike LC1 ogendere ddala mpaka ku mufuti imaamu mufuti owetwaleha simanyiyo ya rabbimu abo leero bakadde bange obuuyo obwo bwe mpita eyo nampisa embya busiraamu imaamu owetwale disitulikiti regiono mufuti allahu akbar abalwadde abaavu balambula nga bagagga edduwa z'abaavu bwozigendamu bwogenda mu z'abagagga omusana gwandyokya abakulembeze ab'ebyobufuzi gavumenti ya wakati n'ey'emmengo n'ey'obusiraamu wateeka okubeerawo okweddaabulula al imaamu al-adil imaamu omwenkanya omukulembeze omwenkanya wallazi adala fi raiyate yoyo eyateeka obwenkanya mu abo baatwala wala adla ono yakalubya nnyo subhanallah wala adla tewali bwenkanya bwe twogerako wano wala adala aqwama teriyo bwenkanya bwa bwesimbu wala aujaba tewaliyo bwenkanya bwe twogerako buteekeddwa kubeerawo min an yuhakkima fiihim shari'ata llah
ngwa abantu okubalamuza amateeka ga Allah bwe bwenkanya bwe twogerako. Amateeka ga Allah waka gakola, ku muzikiti gakola, ku ttwale gakola, genanga otambuza. Obwenkanya bwe batugamba buteekwa okubanga bukwatagana bulungi n'amateeka ga Allah, tebuli mu kubeera nti bukontana nago. Hatha rasu ladil, ogwo gwe mutwe ogw'obwenkanya bwe tutegeeza tuli mu perspective ya ddiini. Obwenkanya obutambula ne hadithi, obwenkanya obutambula naki, ne subhanallah, ne Quran. Ddala kituufu muli benkanya mu kugaba emmaali ya kitammwe nga mutambulira ku ngabanya ya Busiraamu, oba mugamba awo tewali bwenkanya mwe nemwe ne mugabanga bwe mukitegeera ebya Allah ne mubisa ebbali? Obwenkanya bwe tugamba be bantu okukkaanya bwe babanga ddala mu butuufu tebagenda kukozesa bwenkanya bwa Quran oba hadithi ng'okita gamba nange nga imaamu nzize wano mu kugaba emmaali ya mukadde wamwe nga nsinziira mu Quran, ne bagamba nti seeka ebya Quran ezo wano tutubuulira kitegwa otambula ogende, yadde nga babadde bakusuubiza ensi n'eggulu. Naye famire mmeka eziziimula engaba y'emmaali y'omufu? Saba Allah atukyaze. Obwenkanya bwe twogerako wano bwe obukwatagana naki? Omukyala wamutalaka oli mwenkanya, otambulira ku bwenkanya, oba wagamba nze tumbuulira gwe ngenda? Seruganda mu kutalaka omukyala wali mwenkanya? Ddala mu butuufu muli benkanya nze okunona emmaali ya mukazi wange waabwe, bakoddomi bange ne basezaala bange ne balamu bange ne mungoba n'emiggo? Obwo bwenkanya? So nga ate wange nga nafudde mujja ne munona eby'omukyala muwala wammwe, obwo bwenkanya? Kigambo bwenkanya kiina kutambula na ddiini so si na birowoozo by'abantu. Hatha rasu ladil, obwenkanya mu ttalaka, obwenkanya mu bufumbo, obwenkanya mu kweyambulula omusajja n'omukyala okoze khula, obwo bwenkanya? N'owayiriza omusajja nti takyamalako ng'ate ddala mu butuufu nawe okikakasa nti omuwayiriza buwayiriza? N'owayiriza omukyala nga ddala mu butuufu ky'omuteekako takiri? Obwenkanya tunuulira buuyi obwo nga bulina okutambula nga bwe bulambikiddwa ku mateeka ga Allah oba ag'Obusiraamu. Lianna Allaha, kulwokubanga Allah yakulu agambye inna Allaha yaamuru bil'adil, Allah yatulagira okubeera n'obwenkanya wal ihsaani, n'okweyisa obulungi. Ddala kituufu omukyala engoba gy'omugobyemu erimu obwenkanya, erimu okweyisa obulungi gyali yadde mwawukanye? Fasarihukunna sarahan jamila, ne mukwawukana mwina okwawukana mu bulungi nga bwe mwegatta mu bulungi. Kyamu bwenkanya omusajja okusuulira omukazi abaana gwe n'ogenda owasa, abaana ne babeeranga emmaali gye bakuliddeko bakulidde mu bifo bya nsonyi lya nnyaabwe mwe balya mwe basoma, maama nga awaliriziddwa agende kukuba obwamalaayo olw'abaana bo nga wadduka ewaka, ebintu byakuddamu okutunulamu bwe watema n'ogenda, alhamdulillah, omukazi n'omulekera abaana be, abaana baba ba mukazi. Kituufu yadde wadduka mwali maganwa, olinaku oteekayo abaana bano ku lw'abaana. Kasimu Nalumusu, njagala obeere feya, abaana be tuddukako ne tubalekera abakazi, abakazi ne babeera forced okubeera nti bagenda bende bafune ekyokulya ky'abaana bo, buba bwenkanya? Inna Allaha yaamuru bil'adil, Allah yalagira obwenkanya mwe abakulu bwe muba mwasowagana, ate abaana tebasaana kulufiiramu. Wal ihsaani, n'okweyisa obulungi abaana baffe ffenna, teekayo okwo k'oba otaddeyo mwawukane mu bulungi. Surati Nahli aya 9.
faman hakama omuntu bw'aba alamudde shaabahu abantu be baafuga bigayri shariati llah nga tabalamuza mateeka ga allah simutalaka simubaana simuorwateva mugabanya yebyobugagga byammwe fainahu maadala bwobeera toli ku sharia ya allah toli mwenkanya bal huwa kafiru aliyazu billah mubuuyo obwo oli mukafiri allah kitutaase lianna allaha taala qal allah yatugamba fi surati lmaida aya yanamunya waman lam yahkum bima anzala allah omuntu buli lwalamuza ekitali ekyo allah kyeyassa faulaika hum lkafirun mubakafiri tewejjamu naddala fe abasajja b'e uganda bwe mbasaava zimbabwe enjawukana gye twawukanamu ne bakazi baffe ekontana nnyo n'enjigiriza y'obusiraamu mu kuwasa tugezaako naye mukwawukana mpaawo nkwawukana mpaawo mwendabirira y'abaana bakugambye omukyala idda ye bweggwako bw'aba wa lubuto wa ulatu lahmaali ajaluhunna ayadana hamlahun omukyala wazaalira omwana wa mukuweera bw'aba tannazaala olina obuvunanyizibwa okulabirira ekiri munda kikyo bw'azaala alhamdulillahi yetikkudde akuwa omugugu gw'otandikira awo wallahi bw'aba alabiridde omwana oyo mwena kikkanyako mu ngeri yeyabya fainansi wakukalubiriza noonya omulala fasaturdiu lahu okra waintaasartum bwe mubanga mukalubiriziddwa munoonye omulala abakolera omulimu ogwo kubanga omukazi asobola okuyonsa omwana gw'atazadde onoomuleke yeeyiye oleke muttira figa olw'okubanga alabirira mwanawo naye mubutuufu enjawukana y'abasiraamu b'e uganda bw'oba oli waawano nga wotewava zimbabwe oyinza okutambula nange ka distance tetwawukanirako awamu abaana wabazaala n'ogamba omukazi kunta n'abaana bo gwe n'ojjayo ro n'obamulekera yamanyi bwe basuze yamanyi bwe basoma yamanyi bwe balya wamusuulira gwe n'otambula n'owasaayo akato muli mu kulya life mulya bulamu mweyagala wallahi ng'olinga atazaalangako so nga ky'ogenda okukola ne ku ono kyewakola ku mbereberye musamukwaya billahi alaika bwe kiba nga kyakutuukako togamba nti ndi ku ggwe naye ndi ku busiraamu obwenkanya kinkosa kinnumba kikkuba kinkuba oli waddembe okweddamu obudde okyabwina otherwise embeera bw'ogifiiramu kekerebe agamba faidha wadaa hatha alhakimu qawaninan singa omulamuzi yenna ateekawo amateeka tukhalifu shariatan nga gakonagana ne sharia ya allah naga allah wahuwa yalam nga akimanyi bulungi annaha tukhalifu sharia amateeka gataddewo nga akimanyi nti gakontana ne sharia walakinahu adala anha ekituufu esharia n'agiziimula ng'akimanyi nti sharia eyogera kino ye n'ateekawo ennamuleeyiye gyagenda okutambulirako waqaala n'agamba ana la adilu an alqanun nze sisobola kwawukana ku mateeka nga bwe gatambula ag'ensi fainahu kafir mulijisa ya bikafiri wewe ennamba osayiningemu walaw salla newankubadde ng'otulaze nti osaala walaw tasaddaka newankubadde ng'osaddaaka walaw saama newankubadde ng'osiiba walaw hajja newankubadde ng'ogenda e makka walaw dhakara allaha taala singa omuntu oyo yedda neyekubba mu kifuba n'ajjukira allah walaw newankubadde nga oli ku zikiri naye nga oyogera nnyo ku allah oli muntu wa zikaalira obulaati tebukuva mu ngalo osula nabwo weebaka nabwo walaw shahida newankubadde nga ow'obujulizi lirasuli alaihi salatu wassalaamu ng'omufa bitole birisaala ng'okakasa nti yaleeta obutume fainahu kafir oli mukafiri olw'okubeera nti ozimudde ebya allah n'otambula n'ebyensi mukhaladun finnaari fi naari jahannam jahannama waakumubeeramu mpaka mpaka komekome obutavaamu yauma alqiyama onakulwenkomero tunuulira akagambo sheekhe kaaliisa abasajja bano baali basajja
awanga alira mu Saudi nayogera ebintu ebifaananawo ebityo ng'abyogera akimanyi ti poliisi ewulira bambega bawulira naye ng'ate balina amateeka oluusi agakuntana n'aga Allah ge balamuza naye n'atatakiteekawo n'agamba nti omuntu yenna saala siiba yogera ku mubaka mukkirize zikiri zikole naye bw'obeera ng'okulamula ku okakasa nti Allah yali mukyamu ne muteekawo agamu ag'ekizungu kakasa nti mu lejisita y'abantu abakafiiri ab'okubeera mu muliro toli wala era sayininga nti ogwa buuyo ogwo banna wala yajuzu an yatawalla an shaabin muslimin tekyali badde kituufu era tekikkirizibwa omuntu okubeera ng'okulembera eggwanga essiraamu oba abantu abasiraamu idha kadara shaabu ala izahatihi abantu abasiraamu obaokulembera nga balina obusobozi obukujja omukono mu ngabo oba okukujja ku bufuzi an el hukumu n'ova ku buki nti tekikkirizibwa muntu yenna mwe abafugibwa okufugibwa omukulembeze atafuddeeyo ku mateeka ga Allah n'abalamuza ebirowoozo by'amateeka g'abantu tekikkirizibwa mwira okumwewaggulako mu mujje mu kifo ekyo kubanga mwenna abateeka mu kuzikira fa ahamu ekikulu al adlu fi l imaami an yahkuma fi nnaasi bi shariati llah awumbawumba nti ekikulu mu byonna betwogedde bw'obeera omukulembeze faayo okola ekisoboka abantu batambulize ku bulamuzi obulimu eshariya ya allah subhanahu wataala kyamukisa mulungi wane waffe mu uganda batukkiriza okufumbirwa n'okutalaka mu ngeri y'obusiraamu kyamukisa mulungi mu uganda gavumenti yaffe etukkiriza abantu okubeera nti mugaba ne maari yamme okusinziira mu shariya naye ate abasiraamu bennyini ne bakuba eshariya endobo ne bagaffe tugende tugabana okusinziira ng'amateeka g'eggwanga mwewandiise mu lejisita y'ab'omuliro bwe mubeera nga temugutidde kyangu nnyo naddala abaana abawala batunuulira obusiraamu nga bwabalyaza amaanya lidhakari mithul hadi l unsayain nti omulenzi bamuwa batente ebbiri nze omuwala ne bampeemu obwo bulyaza amaanya waliwo genda equality tifenna yadde tulina enkula ez'enjawulo ng'abakyala n'abaami naye tulina okubeera nga tulina obwakyenkanyi mu buli ngeri zonna mu byonna yadde nga allah yakitunuulira bubi ensobi nemwagala omugolola waliyazu billah wa min al adili kyamu bwenkanya an yusawiya baina al faqiri wal ghani gwe kaazi gw'omulamuzi bw'oba musiraamu obeere nga tososola wakati wa mugagga na mwavu bonna obatwale ikwale wa baina al aduwi wal wali bw'obeera omulamuzi wakati wa mulabewo ne mukwano gwo essaawa eno tubireeta wabula tula mu ntebe ya bulamuzi wa baina al qaribi wal baid gwolinako oluganda n'ali ewala gwotalinako oluganda bonna abatwale kyekimu hatta okutuuza al aduwu mulabewo yusawi bainahu wa baina al waliyi fi masalati al hukum bwe tubeera tuli mu bulamuzi n'ensonga ya bulamuzi wakati wa mulabewo gwokayanira naye ekibanja eyazaala muwalawo eyazaala mukazi wo omwana bwe babeera nga bazze ne mukwano gwo mukodomi wo w'oluganda lwo ebyo bifulumye ebweru w'ekkooti kati otunuulire otuule mu kkooti abantu bonna obatwale ikwale toleeta byebweru kubiyingiza ku ntebe ya bulamuzi hatta okutuusa inna al ulama rahimahum llah qaal bakakensa mu ddiini yaffe baatuuka okwogera law dakhala singa omuntu ayingira ala alqaadi awali kaazi awali omulamuzi ne wayingirawo rajulaani abantu babiri ahaduhuma kafir wathani muslim omu ku babiri abayingidde mu ofiisi yo abayimiridde mu kkooti nga gwe mulamuzi omu musiraamu omu si musiraamu haruma alayhi an yumayiza almuslim bishai kizira mu busiraamu okubanga oyina entunulira ey'enjawulo gy'otunuliramu omusiraamu fala yatahaddasu liwahidin duuna al akhar
deka kuyita omu kubabiri oyogereko naye mu ngeri ey'enjawulo ng'omulala omulese ebbali wala yabushu fi wajihi lmuslim deka kulaga ssanyu mu kyenyi kya musiraamu wayukashiru fi wajihi lkafir bw'oba oyogera n'atali musiraamu n'osiba emitaafu nedda wahuma fi maqami lhukum nga bali mu kifo kya kunoonya bulamuzi bwa bwenkanya bal wabula yajibu an yusawiya bainahuma kikakatako okubatwala kyenkanyi ma anna alkafiri la shakka wamu n'okuba tukimanye ebweru wekooti ti atali musiraamu awatali kubuusabuusa annahu laisa kalmuslim tebali mu ddala limu n'omusiraamu naye bw'obeera mu kooti bonna batwale kye kimu ku lwokubanga aya eziwagira nti omusiraamu tazitowa kyekimu mu maaso g'omusiraamu ng'atali musiraamu allah agamba fanajalu lmusilimiina kalmujirimiini mulowooza tuyinza okutwala kyekimu abasiraamu n'abatali malakum kaifa tahkumuun yekyo ki obulamuzi bwammwe bwakula butya suratu lqalam aya 35 36 lakinnai fi baadi lhukum bwe tubeeranga tuli mu topiki omulyango gw'obulamuzi annaasu sawa abantu bonna bali kimu awantu awo tubadde ku bwenkanya obwenkanya kintu kizibu nnyo naddala ensangi zino mu maka gaffe mu bakyala baffe mu baami baffe omukyala tebuba bwenkanya ng'oli mu maka ga musajja ate n'oganzizaamu omusajja omulala obwesi bwenkanya n'ofuniramu olubuto n'olusiba nnyinimu ng'ate olumanyi nti silwa nnyinimu obwesi bwenkanya obwenkanya bwerufu bwetaagisa omusajja mubuulire amazima nti n'olubuto lweŋŋenda okuzaala lwa haaji abubakari majwala wadde nga ndi mu makaago nsaba kunsonyiwa omusajja abeere ku bwerufu naawe obeere ku bwerufu bwe kiba kisoboka mu paakinge bwe kisaba kisoboka mweyongereyo buli omu yeegayegaye ajadi maria obadde ogamba ki edda sebo sirina kyeŋambye aji majwala asirise busirisa ate naye nakuwulirisa ngeri gyolongojjamu ekifo ekyo ndabanga awatali muntu agenda kubeera ewavuddeyo dda kuva mu lubereberye naddala bwe kikwata ku maka ate kisukkirira maka nga gayulisi nnyo allahu kwegamba eyo te nti entebe zaali zigenda kuba nkalu toliewuunya nno nga toliewuunya nga bannalumuose batudde omwo obayitako bagamba leke tuyitewo si eribeera ne maaso eyo gye batandisa nga mumugenda emabega sebo abaddu ba allah mu nsi mwebali bwetunatuka bwenkanya bwoyogerako sabe nyo allah she naye obwenkanya si bwangu bwakutuka katukali naye nate egenda kuba ejjudde buli muntu yenna wano alina engeri gyali azamanyizaamu kabe mwana we kabe famire ekituuka ku ebyo kubako omuntu ayinza okuyitawo ogamba banna uganda oba ne kenya gizingiddemu yonna eri azamanya naye majwala wekyayi bwekyayi oba oliawo bwe tunatuuka newe wetadde ojjaganawo ovuddewo kale insha allah katwogereyo wa min al adil kyamu bwenkanya an yuqima wa min al adil kyamu bwenkanya an yuqima alhudud
abantu okuyimirizaawo ebibonerezo bya allah allati faradaha allahu azza wa jal allah bye yateeka mu nsi n'abitulalikako nti omwenzi omufumbo kibooko kikumi kyamubwenkanya ekikumi kyakirye kyamubwenkanya omufungo omwenzi yeweeyo attibwe mu butuufu singa sharia yali ekola singa abalamu kati abaliwo aboogera singa baafa dda kati twogera n'abaatuuka edda okufa sinakindi ne baseeka abatusomesa singa abamu kuffe twagenda dda ani yalibadde abasomesa twebazekisa kya allah naye bakugambye nti amateeka ga allah ge yalagira gatukoleko omuntu bw'abba tewali kimusibya luzira myezi na myezi myaka na myaka omusajja mumugyeko ekitundu ky'omukono wano awasibirwa essaawa addeyo ekazaale addeyo ekalime si kyamubwenkanya omusibira obwereere naye majwala aji majwala mwana wange olaba allah be yali atuwone abasirikale singa batono nnyo abasasulwa omuntu bwakkiriza nti ente yamune yagitutte nga mumugjaku omukono gwe kiba kimuyambye okubeera nti mukendezeza ku maanyi gaalina agenda kutereereeka akola emirimu gye kuba omukono ogumu tegubba mangu ate wabba ogwokubiri mumugjeku ogwokubiri asigala azaala aweerera abaana be naye nemumulyazaamanya nemumusiba emyezi musanvu tali makaage ne mukazi n'agenda omukazi n'akosebwa olw'ezzambi ly'omuntu omu so nga ono yabadde ajja kutemwako omukono mu wiiki eyokubiri aba ali waka n'azaala n'abaana be n'ababbulamu bajjajjaabe oli mutukuyoallah yali atwagaliza bwangu yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusra abantu ne babeera eyo ne balima emimbi ennene ne babambaza obusaatu obubaswaza wano omukono gwe bagutema n'ekitambaala kyokirina nejjubbayo ne batasalimbira mu kitiibwa ky'okulimisa ng'oli mu kapale kampi bakutemera mu kanzu yo n'empale yo wenna n'ekitiibwa kyo n'eswala zo ng'ozisaala bulungi n'ojjanjaba ekiwundu kyo nga bw'okola emirimu gy'emirala naye kati musajja ne bakubonyaabonya ekitiibwa ne bakisalimbiramu obutali bwenkanya obw'ekika ekyo kale kyamubwenkanya okuteekawo ebibonerezo bya allah nga bwe yabisimba mu busiraamu tuliko okubonyaabonya abantu kubanga fiilan singa omusajja okunoonyereza kututa omwezi gumu omusango ne gumukka mu vvi nti ettooke lya munne yalitema eyabbye ettooke neyabbye ente neyabbye sente za gavumenti bonna balina ekibonereza eki kimu kikuwakkiriza obubbi nti yebaggyeko omukono tekukugaana kuddayo kuba mp kukiika okiika n'ekiwundu kyo ngaeyafunye akisidenti naye ate abala ne bayiga olaba batemye mp nti kiki mp bamutemyeko yalidde sente z'emyoga nti kiki umma yonna neetereera ku bantu basatu ekyo kimu saniya naawe n'otabonerezebwa kuba omukazi we ojja kumusangayoeka obanga yagenda fisabirirla okomyewo n'okomyewo n'obuwanguzi nti ekkubo lya allah linkozeeko omulimu guno naye bannange baana bange temuddangayo okubba ajumali walandowooza ekintu ekyo esharia olabanga yateekawo obuzibu naye mubutuufu nze ndabanga yayanguyiriza yakuma ekitiibwa ky'omuntu ate wakati mu kibonerezo kituufu nnyo ky'oyogerako awo yali atawuliriza ensi kubaka obubbi tebwalibaddewo tibwalibaddewo haramu tebasobola kutema haji majwala laila ente zaalisuze bweru nga twetusula mu nyumba bano basikali ne baddeeka ne bakola emirimu gyabwe emirala ebintu byonna esepiki ozisuza bweru kuba okimanya okukwata n'esepiki ya muno mukono eyabbye ejji mukono eyabbye ente mukono ow'emmotoka mukono holidi kyalibadde kituyamba okulaba ow'omukono ogumu ng'ogambye omusajja tasa asobola kubba ti ate anti ogwokubiri gugenda mwana wattu kyalibadde kitu naye singa baaji majwala singa ensekkaanya ne tugamba nti tukkaanye ffenna abasiraamu n'abatali basiraamu tufuneyo omwaka gumu tugulamuza esharia mu nsi yonna
tula obona America, Russia, Europe, Uganda, Africa yonna omwaka ogu nti 12 asatu tugenda kulamuza ku sharia tulabe ensibu eneeba amazima genyini tetwali givuddemu atukkiriza n'ababbi bakkiriza tiyeka tugezesa ebintu bya Allah ababbi n'abatali babbi bakkiriza tetwaligaye nti tetuvaawaawo twabula dda omuntu otambula n'ebintu byo abaana b'abawala abaana abalenzi embaga zaali badde zaalaali abantu baali wasiza buli kadde ababadde mu bwamalaaya baali vuddeyo ne babawasa nze nkakasa nti amawanga gano gonna agamanyi ya lo esobola okukola leetereza amawanga bakimanyi nti kisoboka naye obuzibu obuliwo nti ababbi oba owasazeeko ate era kubanyiriza obulamu ate nno kaakati tebannakombako obukumbi ate omubbi yali eyagadde nnyo kuba naye bambi ate omubba byabbi ate obibba kale olimala okubba bakubbe n'agamba nti kya mu bwenkanya abawangaalira ku nsi ya Allah bye yateekawo ng'ebibonerezo okubikozesa mu nsi muno kya mu bwenkanya okubeera nitubiteekawo hatta okutuuka ala aulaade omulamuzi ne bwe kiba kikwata ku mwana we wa dhurriyatihi bazzukulu be fa inna nabiya sall llah ali wasallama nabiyuna muhammad saa sallama huwa adalu l aimma aba baimaamu bonna abakulembeze bonna nabbi yali abasinga obwenkanya lama shufia ilaihi fi muraati aleese ekyokulabirako lumu waliwo eyekiikawo okuwolereza omukyala fi muraatin min bani mahzuumin waliwo sahabi usama baaleeta omukyala ngabbye naye ng'ava mu kiko ekikukunavu famiry ey'amaanyi mu babani mahzuumi yabba amara nabiyu saa sallama biqati'i yadiha nabbi n'agamba abbye nti abbye mumuleete mumutemeko omukono gwe oba kutegedde baba bagenda okumutemako omukono fashafaa ilaihi usama n'ayingirawo sahabi oyo radiallahu anhu amuwolereze baleme okumutemako omukono olw'okuba yali mukyala nga mulungi ng'ate wa mufamire enkukunavu usama n'ayagala amuwolereze fakala lahu nabbi n'amwambalira atashfau fi haddi min hududi llah usama wamu n'okuba nti yali mukwano gwa nabbi nnyo n'amulumba osazeewo oyimirirewo ku magulu g'abiri owolereze omuntu azizza omusango nga tumutaddeko ekibonerezo mu bibonerezo allah be yateeka kuba azizza omusango nga guno ankara alayhi yali avumirira ekikolwa kye yakola eky'okuyiwamu omubiri thumma qala annabiyu sallama qama annabiyu sala llah ali sallama fakhataba fi nnaasi yagenda okulaba nga endwadde eyo ginogera eddagala si usama yekka yagiina kyamuwaliriza okuyimirira mu bantu n'abaako okukutuba gyayogera fahamida llah yasooka kutendereza allah nga bweri enkola y'abakutubbi wa asana alaihi n'amusuuta thumma kala n'agamba ama baadu ebyo mbimaze fa innama ahlaka njagala mutigiri nti abantu bazikirira alladhina qablakum abatusooka okubaawo annahum kanu abantu abo ekyabazikiriza baalinga idha saraka fiihimu sharif omuntu ow'ekitiibwa mubo bwe yabangabbye tarakuuhu nga bamuleka wa idha saraka fiihimu daif omuntu omunafu owa famire ennafu atalina ddoboozi mu society bwe yabbanga aqaamu alaihi lhad bamuteekangako ekibonerezo kya allah usama waali eyakikoze naye nabbi olwaleero tamugjeeyo wabula asituse n'ayogerera mu bangi ye usama yejjamu n'agaa nti nze mmutanudde okubeera nti ayogera ekyo amakulu usama yejjusa ekimwogeza
nabbi naagamba wa aimu llahi ndayira allah ay ahlifu billah nabbi yalinga ndayira ye wa aimu llahi ndayira allah law anna fatimata binta muhammadin singa muwala wange fatima muwala wa muhammadi gwenzaala sarakati nga yeyabbye omusango ne mugubuka mubbi lakata'tu yadaha nze kennyini mwene yali mutemyeko omukono gwe okulagira ddala nti imamu ne bwe kiba kikwata ku muntu wo kanya obujulizi buyitewo oluvannyuma onoomwetondera sallallahu alaihi wasallam yagamba fatima muwala wange bintu muhammad ashrafu nisa mubakyala ab'ebbeeyi yali ku mwanjo sayidatu nisa ahli ljanna muyinza omuyita kyeyapasori w'abakyala b'omujjana bintu afdali lbashar muwala wuyo asinga abantu benna ekitiibwa law sarakat singa ye yalyabbe lakata'a yadaha wahuwa abuha taata we mwene yeyali mwetemeddeko omukono wataammal wekkanye lakata'tu yadaha akagambaako kateeke mu buraketi okatunulire ti muhammadi taata we yeyali mwetemeddeko omukono walam yakul tiyayogera la amartu bikat'i yadiha naliragidde bamutemeko ki omukono gwe naagamba nti fadhahira annahu huwa alladhi yubashiru kat'uha kyeraga bulungi nti nabbi yennyini kennyini yali agenda okyenyigiramu law sarakat singa muwala we yali abbe hatha alabdu obwenkanya obw'ekiko ekyo bwe bwenkanya obwa nnamaddala wabihatha kamat samawaatu wal ard eggulu n'ensi bweritio bwebyali bijja okuyimirirawo ng'obwenkanya obw'ekiko ekyo bwe buli mu nsi naye ebintu twabitambuza kifuula nnenge wa min adili al imam kyamu bwenkanya eri omukulembeze an yuwalliya al manasib okulondera mu bifo man huwa ahlu laha oyo alina ebisaanyizo byabyo fi diini mu ddiini ye wa fi quwate ne mu maanyi ge ekifo ekiba kya ddiini ng'olondamu omuntu alina ebisaanyizo by'eddiini wekiba ekyanga kyetagisa maanyi ng'olonderamu omuntu alina amaanyi g'ekifo ekyo fayakunu aminan kawiyan londa omuntu omutuufu nga mwesigwa ate w'amaanyi ahlan lil amri nga ye mutuufu eri ensonga eyo allazi wulliya alaihi emuwereddwako obuyinza kyamubwenkanya okulonda omuntu afiitinga mu kifo ng'osinziira ku merit nti ebisaanyizo by'alina ekimuweesezza obwa kazi ye mutuufu olw'ebisaanyizo ebyo so si luganda si musaayi wabula ebifo kyamubwenkanya okubiwa omuntu ng'osinziira ku bisaanyizo by'ekifo ekyo bwe biba bisaanyizo nga bya kifo kya ddiini ddala mu butuufu ng'oteekawo omuntu asaanidde bwe kiba nga kifo kyetaaga maanyi ng'oteekawo omuntu asaanidde ow'amaanyi kyokulabirako omuntu gw'owa okukuuma emmere ku mukolo ateekeddwa okubeera nti alina amaanyi agajja okusikambuka n'abantu ame ennyama oyo eyalidde dda agiwa atannalya nga ddala mu butuufu ne bwe kibeera kyakumuggyako suwaani lwa mpaka ng'akisobola amaanyi agalina ensangi zino bakozesa bakanyama nolabanga akanyama bamutadde mu kifo ng'afiitingawo olidde ekifo ekyetaaga kanyama ekyo kiwa kanyama ekyetaaga omuntu buli kifo kyetaaga nnyini kyo ng'abazannyi b'omupiira buli muntu bamuwa ennamba gy'asobola enetuwa obuwanguzi kyamu bwenkanya omukulembeze buli kifo okukiteekamu asaanidde so si kumala gateekawo muntu olw'okuba nti omuntu wo ng'ebisaanyizo by'ekifo ekyo tabirina kyabulabe eri omuntu oyo yennyini n'eri abantu baagenda okufuga oba okulabirira mu kifo ekyo nga takisobola nagawa arkanu lwilaya ithnaani empagi z'obukulembeze enkulu ziri bbiri namba one omukulembeze bw'oba onoowa obuntu obukulembeze alquwa oteekwa okuwa omuntu ng'alina ekisaanyizo alina amaanyi wal amaana ng'alina obwesigwa ezo z'empagi enkulu ezitunuulirwa omuntu omuwa ekifo
obwesigwa n'amaanyi eri ekifo ekimukwasiddwa. Lwaki? Qala Allahu ta'ala, ensonga eyo yeesigamiziddwa ku kigambo kya Allah. Mujjukira bulungi ekyafaayo kya Musa ng'amaze okudduka Firawuna, agenze eri Shuaibu asenedde abaana abawala amazzi, abalaalo be baali balisa ebbali nga tebanyweza. Musa ababuuza ma khatubukuma, ate mmwe mugamba ki? N'agamba nti la nasqi, tetusobola kunywesa nsolo. Hatta yusuda ria, abalaalo bamala kunywesa ne bagenda. Wabuna shaikhun kabir, tukunyonya muvubuka ne taata ate musajja mukadde. Musa n'akwatibwako kisitole nga bwe mugimanyi, n'abunywesereza ne buddayika anytime. Musa yalina amaanyi, yalina potential, musajja nga tasaaga wamu n'okuba nti enjala yali emulumidde ebbanga ate ng'ali ku lugendo ati mugwira, naye yawuliranga obwana obuwala buli statement gye bumunyonnyodde yateekwa okuyingirawo, n'akozesa ku maanyi ge yalina obwakanyama bwe, n'anywesereza abaana ensolo ne baddayo mu budde ne babuuza obwana nga bukomyewo bukyali nti tusanze omuvubuka oli tasangika. Omuvubuka n'atuyamba mu ngeri ABCD, eyo gye byaggweera omanyiyo kuba oli muntu wa Qur'an. Buli tukonako kastori awo bagwa otambula butambuzi. Eyo gye byaggweera akawala kagamba taata waako Nabi Shuaibu nti ya abati taata ti mu butuufu tetukyasobola bulaalo, istaajiruhu, omusajja ono omukozese ng'omupakasi atulundire nga tumuwa omusaala. Inna khaira man istaajarta fa inna khaira man istaajarta, omuntu omulungi okukozesa alkawiyu lamin, ye muntu omwesigwa ate ow'amaanyi. Omusajja alina amaanyi, ensolo zaffe zijja kunywa. Omusajja mwesigwa okusinziira ku byetulabye. Kati abamanyi ne bajjamu aya ey'omuwala oyo mu statement ye nti omuntu omutuufu w'okukozesa omulimu ateekwa kubanga w'amaanyi ku mulimu ogwo, asobola okugudifendinga n'amaanyi ge, ate mwesigwa mu kifo ekimuweereddwa. Kasa pointi ezo zijjula mu mukozi oye mukozi omutuufu okukozesa. Qala ifritu min aljinni, aya suratu lkasas ajagala erimu 26, waliwo jijjini likirimaani ku mulembe gwa Sulaimaani bwe yagamba nze nkonako obukonyi mitwe, awo gwe mba maze okusuula kateni nga gwe behind the curtain otambula, nti Sulaimaani yayagala okuleeta entebe ya Bilqis, n'agamba majinni ge yali nago ani agindeetera? Ne wabaawo ejinni erigamba nze nja gikuleetera nga tonnaba kusituka kutuula oba tonnaba kuva w'otudde oyimirire. Lino eryali ekkugu eriyina amaana, eriyina amaanyi, lyalina amaana obwesigwa, ne ligamba nti wallahi nze nja kugireeta nga n'eriiso lyo terinabakomawo okutemya, okutemya n'okuzibula ng'entebe eri wali. Naye lyeyogerako nti amaanyi ngayina n'obwesigwa mbuyina, yadde tekujja kubaako mu sipiidi ze ŋŋenda okukozesa n'amaanyi ge ŋŋenda okukozesa ga lutemya lwaliiso, naye tekujja kubaako kantu kafuumuuka kanneme kuleeterako. Newe kanaaba kano ke bayiwamu evvu lya sigala kajja kujjirako, newe kanaaba kalaadika mukyala kajja kujjirako, newe n'abayirizi ye ngeri gye baali abasamize n'ennindi nja gireeta kubanga nina amaanyi. Kale ejjini likirimaani lyagamba Sulaimaani ana atiika bihi, entebe njikuleetera bi arshi Bilqis, gye yali ategeeza ai bi arshi Bilqis namulondo ya Bilqis kabla an takuma min maqamik, nja kugikuleetera nga tonnaba kusituka waawo. Wa inni alayhi, nze kubikwatagana n'entebe ogireeta la kawiyun, amaanyi ngeewulira aminun, ate ndi mwesigwa. Naye njagala otunuulire sipiidi mu bbanga ejjini lye ligenda okukozesa ne lyeteekako amaanyi nti lijja kugisobola, ne lyeteekako obwesigwa nti kuli kijja kubulako, yonna nga bwe bagiteekako n'ebimuli bya loozi ebiri mu kakebe bijja kutuuka ku sipiidi eyo. Obutegedde nti surati Naml aya 39 famin aladili, kya mubwenkanya alla yuwalliya ahadan mansaba, obutawa buvunaanyizibwa muntu yenna mu kifo kyonna illa wahuwa ahlun lahu fi quwwatihi wa fi amanatihi,
okujjako nga kiinako ebisaanyizo bikwatagana n'amaanyi ge n'obwesigwabwe. Fain walla man laisa ahlan, singa omuntu aweebwa obuvunaanyizibwa nga si ye nnyini bwo, wayujad man huwa khairu minhu, nga mubutuufu waliwo amusinga ebisaanyizo naye n'owa gwe basinga, falaisa biadil, oyo akikoze si mwenkanya. Fannabiyu sa sallama jaala alimamu alaadila nabbi mutunuulire bwe yali aleeta olukangaga, bwe yali aleeta lainapu ey'abantu abalibeera mu kisiikirize kya Allah ku lunaku lwatajja kubaawo kisiikirize okugyako ekikye kyali baataddewo, so si eky'omubiri gwe wabula kyali baataddewo kubanga kiba kikye. Agamba yakulembeza, jaala limamu lali min assabaa, mu bantu omusanvu yaddira imamu omwenkanya, alladhiina kwabo omusanvu, yudhillihum llahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhillo, allah bajja okuseeka mu tenti ye ku lunaku lwebatagenda kuba tenti okugyako eyiye yokka gyali baataddewo, mpisa obuuyi obwo olw'okwewala ekisiikirize, abantu kye balowooza nti enjuba ejja kuba waggulu wa allah, allah akole ekisiikirize. Nedda, kati kyemba nkiyita mu buuyi obujja okusembereza ate butukuze allah subhanahu wataala entebe ye n'obwennyini bwe. Allah yajja okuteekawo yekka tenti nga tenti eyo yiye y'abantu be abo b'owulidde. N'ajjira fannabiyu sa sallam ajaala alimamu aladil, nabbi yaleeta imamu oyo nga yasoose, wajaalahu awala haulai saba, imamu n'amufuula nga yali ku mwanja asookedde ddala ku bantu omusanvu. Leanna aladila fi rraiya, kubanga okubeera omwenkanya mu bantu b'ofuga saabun jidda, kizibu nnyo. Nga sheikh Majwara wagaye nti tente yandibinjereere. Faidha wuffika almaru, omuntu allah bamukwatirako n'abeera nga amusaasidde n'abamwenkanya, alladhi yuwallihi llahu ala ibadih, allah gwawadde obuyinza okufuga abaddu be, lilazili, ne allah n'amukwatirako n'abeera mwenkanya, naala agenda kufuna fi hatha mu bwenkanya obwo khairan kathira, obulungi bw'obuyitirivu. Wantafaati al umma fi asrihi, ku mulembe gwe abantu bonna bagenda kumuganyulwamu, wa min ba'dihi aidan, ne bwali baafudde. Ekyokulabirako, pulezidenti wa Tanzania yakafa, abantu bamusaalirwa, naawe abantu ne babeera nga bamwagala mu kubaawo kwe ne mu kufa kwe, era n'asigala ng'ayesa omukululo ogutatera kulabika. Ekyokulabirako, Mandela. Wa maa dhalika, awamuno ne nawakisu ze yalina ndeese byakulabirako olwaka pointi kano kagambye nti omukulembeze allah gwalirondera abantu mu bukulembeze bwe n'aba nga allah amukwatiddeko n'abamwenkanya mu bantu ebirungi nkumuliito ye kennyini byalituukako, ne umma gyafuga abantu bonna mu mulembe gwe agenda kwagalibwa, n'omulembe gwe gulijjukirwa guliwandiikirwako ne bwali baafudde. Lanna okulwokubanga yakunu kudwatan saliha, agenda kubeera nga ekyokulabirako ekirungi. Fahatha mimman yudhilluhum llahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhillu, oyo Mandela abakuba musiraamu. Kwegamba okuleeta aswaru takribiya, ebifaananyi ebiyinza tusembereza okutegeera, Haji Majwara agambye nti obwenkanya mu baimamu tebutera kulabikalabika, naye obutasemba nakyo tuyinza okwenyumiikiriza mu bakulembeze be tulabyeko. Ne kugamba nti Mandela nze bukyanzaalibwa, bukyansoma byafaayo, ng'ate nsubira ki will take time okusanga omuntu eyagalibwa mu nsi nga Mandela. Yaziikibwa ba pulezidenti abatawandiikibwangako mu byafaayo bya nsi eno. Simanyi oba mujjukira amaziika g'omuntu oyo, enziikwa gye yaziikwamu bamuziika olw'amaanyi ge yalaga mu kulwanirira obwetwaze n'obwenkanya bwe yalaga ekiseera kye yamala ku bufuzi, n'agande enough is enough,
nze nkomye wano kwegamba Allah naamwa yamusasulira wano yadde eri ngaayinza obutaba sisuubira nti eri mutenti munaalinamu omugabo leanna shahada singa yali agirina yali badde agezezzaako kati ye baamusasula allah yagamba omuntu waabe sebaba simukkiriza n'akolwa bulungi nze ebibye nange sinza muli azamanya musasulira wano naye mandera baamusasulira wano mandera baamusasula amaziika ge gaaliko bapulezidenti abatabeerangako mu nsi yonna eri pulezidenti yenna abaava mu afirika abaava mu asia abaava mu amerika abaavaawa allah yakimukolera n'amusasulira wano ejja naayo haza huwa khairu shahidi nti obujulizi ku kiseeka kyagambye nti omuntu bw'abeera allah n'amukwatirako n'afuga mu bwenkanya n'amaanyi ye kennyini afuna obulungi bungi ate ne umma ye fi asirihi wa min baadihi asigatalegase okukakkananga n'ebyo uganda bamutumye ekisaawe ky'omupiira nebavuga gwe mandera naye nga gwetutuma mandera mutalinamu jjajjaawe la min baidi wala min qarib si mu musaayi si mu ki naye naafuuka jjajja wa afirika feke nyini netwetuma n'obulyazaamaanyi netumubulamu n'ekisaawe ekyomupiira nga ye mandera mu kifo ky'okubutuuma ekisaawe ky'omupiira omuntu yenna akoze ebyafaayo twewaako obujulizi nti tetusaanidde netuwa obujulizi kwasaanidde nga tetumuwa lwa nsonga ndala okugyako ensi yonna yamumatira ekyo allah yakimuwa kyagambye nti omuntu allah n'amuwandako edduso n'abeera nga afuze n'obwenkanya afuuka kudwatun saaliha ekyokulabirako ekirungi wano pulezidenti wa tanzania badde bamwitaani yafudde magufuli abantu bakabeera magufuli nti yafugira emyaka etaano naye nga abantu baali basaba mu ddwazaabe nti singa yafugira kumi lau kanat ashara badal khamsa nga abantu beeyagala buli kimu balaba kyekiikyo allah bwakuwa taufiik n'akuwandako eddusu n'akikukolera umma yonna yeeyagala tayimukifa ekituufu kyayogedde ge mazima basigaddeyo eddakiika musanvu ate era nga ne ku peegi 42 tubadde tumaze nga tugenda ku muvubuka eyakula nga muwulize eri allah gwe tujja biiznillah okutandika naye insha allahu taala mariyamu simanyi komenti yo ku byowulidde okubibuulira abazze leeti sheikh yahya kakembo tusazisa okulaba ndabako ne shakira naye mulabi shamsa oyo shamsa twatandise naye naye yekwese mukadirisa ayinza okutangaza ku bantu ne habiba twatandise naye ne majwala twatandise naye naye ndoza waliwo abazereti tusaba allah tugase n'ebyo tuwulidde tubeere abenkanya mu maka gaffe kekasmallest unity akatandikirwako obwenkanya maka tubeere abenkanya eri bakazi baffe tekitegeeza nti tewaliwo bukuubagano bubeerawo naye amicable to solving mu ngeri ya mirembe bibiba biganye twawukane mu mirembe naye enjawukana y'abannayuganda naddala abasajja kiruma nnyo bwe kiriba kiri ku mwana w'omuwala lwe olisinga okukitegeera naye bwe obeera nga olengera kirengere kiyinza obutakukwatako omwana w'omuwala omuzaddemu abaana bataano omudduseeko olina balala opepeya nga atazaalangako naye ng'abaana bano mu nsi bamulekwa naye nga taata waabwe waali nabwe kiti abakyala ku saidi yammwe bweoba wafumbiddwa omusajja matira n'oyo allah gwakuwadde n'oleke genda ng'onaayiza abaana otandika obakola ki dna etandika okugaba abaana nti ono yali wa gundi ate ng'oli wa gundi tubeere n'obwesigwa tubeere naki tulabye nti quality
z'omuntu okumuwa okuvunaanyizibwa ekisooka obwesigwa ekyokubiri amaanyi wasi omukazi alina amaanyi wasi omukazi alina obwesigwa omuteeke mu bukulembeze bwawaka ojja kumufunamu naye bwona owasi omukyala nga tasobola nakusala njala asitama busitami ne bamusala ate nga bamusazese bakazi banne basajja omuntu atasobola kusala njala anaasobola okunyiga emmere bw'aba tasobola kunyiga mmere omugambye nti mubutuufu mbadde nkulaba emukulite naye engeri ja obunafu bukunkizeki n'omuganda aga nti nfunda n'omubi ng'azaala ng'alima ng'ayaniriza n'abagenyi kwalitiizi eza qur'ani alinako eya qur'ani eri alqawiyu l amin ow'amaanyi omwesigwa toyinza kulima nga tolina ki naye aba ono nfunda n'omubi ng'azaala ng'alima ng'ayaniriza n'abagenyi ebyo byonna okwaniriza abagenyi amaana falyukrimu dhaifahu mubira yayaniriza abagenyi ekyokubiri alima toyinza kulima nga tolina maanyi azaala azaala ate kukuzaala bw'azaala ng'alimira abaana emmere olaba nti omusajja yali the bounds eza sharia solwolwensonga eyo jazaakum llahu khaira saagala kusukka budde bwa time kipe agenda kunoonyeza mbuzi z'ebikuta tujja kuyingira mu buvunanyizibwa bw'embuzi masasi kyetu agenda kumbuzi ze kunoonya bikuta n'olwensonga eyo saagala ate tumuliire embuzi tuzijaza amaanyi tuli ku bwesigwa embuzi zirina okulya ebikuta mu ssaawa entuufu mu butuufu tubeebaza okutufuula kyetuli naye nga mukitufuulira mu sirata almustaqima tetuli ku firimu tetuli mu kibanda wabula tuli wakati waffe nammwe ku mulamwa gwennyini ogwatutonza omulamwa ogwatutonza wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun tunoonyakola ibaada ibaada gwe mulamwa ogwatuleetesa wano naye nga tuzikolera ku bwerufu n'okwongera obukkiriza bwaffe nga tusinziira ku bwerufu n'okusaba allah atukumira eddiini yaffe tutuuke gyali nga atusiimye wabaraka llahu fiikum wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikumsalaamwaatubarakatugenda maaso usama kyembadde mwebaza bwebaza alhamdulillah tweyanziza nyo sheyi wadde saawulidde emiteeko giri musanvu naye inshaallah mariam ajja kwitira biiznillah inshaallah barakallahu fikum naffe tubeebaza eyo yebadde entanda ya wiiki tusaba allah subhanahu wataala mutereeko abaana bammwe omukisa tetunafuna mulungi abaana baffe abasinga obungi ne baganda baffe yaalazina amanuku anfusakum waahlikum naara abantu bona bakyasooky omuliro gwegula ka flash okabaweereza uganda abaana baffe tebasoma busiraamu obusiraamu tebalina kibamumanyiiko ne baganda baffe batyo sinakiri ne bakazi baffe batyo kati bwebudde just okubeera omwesigwa okubeera ow'amaanyi otiikibwa eddalasa ya waka abaana basomere waka kati tusomera ku mitimbagano so si ku masomero somero ki eriyinza okuwa essaawa ennamba nga likalakata ggwe kati bwe buvunanyizibwa bw'omuzadde omutuufu ogamba abaana be mutule we mutudde muli muluwumula ne bannyina ne baganda be muwulirize alhamdulillah jasi kuwuliza buwulizi tewali kuwandika notisi tewali ki kuteeka buteesi ku memory card eno bwagoya akawunga ke bwakateeka mu kakutiya eno bwasalasala entula n'ennyaanya ng'ate ebiseera abisomeramu ayoza engoye ze agolola engoye ze bannange yekyo ki salaamu alaikum alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh